Esawa zino ng'omukulu Bobi Wine ayokyanga kamolali oluvannyuma ate mwatu olw'okugaana okuzikiza n'okubanga ate mwatu yeeyongedde okulabisa Jenerali Bitabuse Museveni ate kw'otadde n'omukulu amanyiddwa nga Honorable Luttamaguzi Semakula. Bano nga n'omukulu Luttamaguzi yeeyongedde okuteekatibwa bulwa ku nninga bw'amulemeseza amataka agawerako ennakaseke naye ate mwatu obusungu kyaddaaki bweyongedde Government Native Habura ate ku PROJOURN Media tuba tuyingide okubanga tukuwa updates zigenda maso mu gwanga area Uganda. Nagamba osokanga no likinga video ate wobomaze nojiwulira mpaka lwegwako oluno commentinga endowooza yo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli ensonga ziba za mawulire era nga nkugamba ekintu kimu gwe atanaba subscribing subscribinga mu bwangune mbiro ate tulabike nti tweyongerayo ate ye omukulu Semakula Luttamaguzi ngono mwatu yeguliridde erinnya ate mwatu mukusuza abasajja bajeno yo eritibwa mura Museveni amataka Saidi Zeri Eruwero nina kaseke era mu mbeera eyo kyaddaaki okusinziira ku security alert eziva ewa omukulu Fred Rumbuye kyaddaaki yavuddeyo n'agamba nti Luttamaguzi ayina okwegendereza engeri gye bamuwamuko obutwa eddako awo katono ate mwatu kyaddaaki era waliwo pulani ate mwatu ey'okumumiza omussu olw'ensonga nti omukulu ono alimeseza nnyo projects ezajjanayo eritibwa Bitabuse Museveni n'abanyarwanda abasinga omanyi si buli munyarwanda nti mubi naye waliwo abanyarwanda abo abeefula ab'omutawana omwereere abatuuka nga bagoba abantu ku mataka saidi zeeyo ennakaseke naye omukulu ono n'abasimbire kuli era aze alinya mu pulani zaabwe eziwerako okubanga abalemesa okweddiza amataka saidi eyo era kwe kwaviirako n'okufa kw'omukulu oli muzeeyi eyasobola okubanga atemwatu afa eyafiira saidi zeeyo ennakaseke oluvannyuma ate olw'okumubbako ettaka lye ne bamenya ennyumba ye ebintu bwe bityo naye ye Luttamaguzi yagamba sijja kuzikiza yadde ye baasobola okumuggyawo naye ye ajja kustandinga ku mazima alemese buli muntu agala okweddiza ettaka lya munnayuganda era mu mbeera eyo essaawa zino naye batandise okumulukira olukwe olw'okumumiza omussu ng'oyise ew'omukulu Lumbuye security alert ze yawadde ate mwatu yagambye ajja mukulu Tibwabura n'abantu be baagala kutandika kumumiza mussu naye tulinze tulabe omanyi naye yagaana ozikira nga ababaka abalala mu paalamenti omanyi bangi basirika abannuupu kati kigambibwa okuba nti ate ye aganye ozikiza nga Bobi Wine. PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.